Ichuli bwe bamala okumutta, driver yabula. Nenvaayo neŋŋamba Waswa oluwa. Waswa ng'alabika, Waswa n'asirika. Kati Waswa yavuddeyo, bamukomeza lwanyumya engeri gye battamu Ichuli n'amasasi engeri gye gamuyingiramu. Ow'omutima omunafu, va ku vidiyo, wuliriza Waswa. Kati naawe ayogera ebyekisiru, buuza Sobbi gy'ali. Wulira. Namugamba, "Njagala kuwa ekirabo kyo bye najja e Dubai, nazze nabyo, njagala kukulaba mbikuwa." Ekyuli n'amugamba, "Naye nga nkyali eno mulungu, oba nkulaba enkya." Baisatimu n'amugamba, "Aa, bw'oba osobola okufayo bukyali, jangu, jangu tubeeko tusisinkana, nkole ki, oba nzije nze ekyanja mbikuwe." Kaakati zaali ziwera ssaawa 1:45, tezinnawera 2. Netusimbula, twettuka ku rawundi y'emunyonyo. Balisatimu naddamu n'akubirayo ekyoli nti, "Wasimbudde dde oba okyaliyo nze ŋŋende?" Ekyoli n'amugamba, "Nsimbudde." Kati n'amugamba, netuvuga ne tudda ku express ey'emunyonyo. Bwe tutuuka awo bayitawo, waliwo ettaawo bayitawo Kanaabe, Kanaaba. Kanaaba. Yes, Kanaaba. Olw'Ebusaabala. Eh. Kati Ekyoli n'akubira Basatemu n'amugamba, "Naye ndaba lumu enkya." Kale oli n'amugamba nti, "Kale kale kankulaba enkya lumu." Baasi netuvuga emmotoka, nenvuga emmotoka okuva emunyonyo, tugenda tuyitaka ku express paka ku rawundi y'ebusega. Nga tazzeemu funa ssimu? Nga tazeemu kufuna simu Nga ndala. Talina buzibu bwonna? Aa, yadde. Netujja, kati tuba tutuuka ku Kaleerwe, nga tuvudde ku roundabout y'Okaleerwe, ntandika okulaba piki ezitujjirako, zijjira kuno, endala ejjira kuli. Nemuga, ate bano abajja batatuyitako, bayita kuli, bayita kuno, bali mukyera nga abalaka ba boda, vuga emmotoka tugende. Naye nga Rawundi y'e Kaleerwe. Eh, nange nenjiwa omuliro kuba nali nvuga nze ngate yaba speed. Era tuba tutuuka tuba tutuuka ku rawundi y'ekisaasi kitannamboole kino kisaasi kiweta ekyanja, ngera ngenda olaba piki Nga ejjidde ddala ku side yange kwennyini eri, ndaba omusajja ali nonda endala eri, nemugamba, "Olaba era bakoze kiri kye bakoze wali, naye simanyi kye baliko wano." Nga balingiza mu motoka yammwe? Nga bajjira ddala wano ono ali eri ku side eno nono. Kati njamuwuliriza omutima omunafu, va ku vidiyo, njawulirize batta batya Ichuli. Olumala nsomesa abo abasirusiru noyo Franka Gashumba ne musiru aloza ali part of them. Wulira. Wansula. Kati emmotoka jjukira emmotoka eyaka bulungi, amataala, buli kimu okiraba eri. Kati ebiseera ebyo awo baali bakubira bulooka, eyo site empya yali tennaggwa, baali bakuŋŋaanyirizaayo ebibaawo nga bitumbiddewo ebiti. Kati omusajja mwe yafubutuka omwo, emmotoka nagikubamu amata, namalengera mu distance nga bwolaba akati kali we kali. Kati nagenda olaba nga ekimyanso kyasendabirwamu yonna ezzeemu ennyanfa. Nangamba kyo, nangamba, "Waswa, tufudde." Omusajja ndaba yeyongera kusembera eno. Kyenakolanga nze nkutama bwenti wano wakati watuula, owakati watuula. Mu drone. Nenteeka omutwe wansi, mutima nengamba, "Kati ekijja kijje, sina gyenda." Kajukira tosobola kukuba U-turn awo tutuuse ku geeti ofuna omusajja nakunempula amasasi nga gavuga, nga gavuga, nga sijjawo omutwe wansi awo. Bwe nagawulira nga gavuga, najja eno, nagenda owulira nga nene eya side ya Ichuli, obulabi bwangu bwatise, mpulira obuntu bunsammukidde nga nze sijjawo mutwe awo. Era nabeerawo wansi okumala dakiika 10, ngaera mmanyi omusajja ayinza n'okwetoloola eri najja ne side yange. Naye olwamala okukuba ekyuli, yagenda bugenzi ambuka wansula. Owulidde enzita gye battamu jjajja Ichuli? Kati emmotoka jjukira Kati nno ono amataala. Ono anyumya emboozi eno eyali driver we gwe bayita Waswa. Era twababuuzaako driver ye ali luddawa. Okuva Ichuli agenda myaka ndoza 2 nga driver talabika. Kaakati right now lwe bavaayo ayogere. Naye Ichuli bazze batta bannansi bangi. Gwali olabyeyo nga bakwatayo ekiyenje nti a munaaye, kale bano betuteebereza tewali. Yalowooza akolera bali, yalowooza ali part of them, yalowooza ali part of them. Ne bw'oba ni toli part of them. Ichuli ku bye yakola, olaba obulumi bwe bamuttiramu. Ne driver yuyo mission yali agimanyiiko, agimanyi. Era gwe bameka be badriver be balekawo? Badriver bameka? Emboozi ngiinaawo nga mpanvu, nzibu aginyumye. Bino byonna, muganda wange, Ichuli yalwanirira abasajja abo. Ne bw'obalwanirira otya, ne bw'okola otya, tolifuuka part of them, okuggyako ng'ozuukuse ne twetaba mu lutabaalo olw'okukyusa ensi eno, okuggyako ng'otegedde obuvunaanyizibwa bwaffe. Naye abantu abamu beebuza amagezi. Nalabye n'embisi ya Balamu, eh? Balamu, Balamu tayagalangako bwakabaka bwa Buganda. Balamu y'omu ku banyampi bwe twali tuyimba ekitiibwa kya Buganda, n'avaayo n'asigala ng'atudde. Balamu ye muntu gw'otunuulira, kubanga eyo ddofe. Abo babalamu bazze babuza bannansi nga babuzaabuza. Wanekawempe mwamulaba azze, kubanga omulembe kyogulonda minisita afaanana bw'atyo, n'otunuulira minisita omulamba ng'alinga kutiya ya lumonde, tasobola kuvaamu kyamagezi. Najja n'agamba mukaakati mulaba, mulaba abanupu bazze n'amayinja mu nsawo. Kati tutunuulire abantu abagattako ku nsonga, naddala ezo eziyamba obwakabaka bwaffe obwa Buganda. Ebintu ebimu tubyogera. Right now waliwo mission eyagala okutta pulezidenti waffe Kyagulanyi. Mission eyo tugenda kugikuba, n'abakirimu tubamanyi. Muzze mwagala obikola, n'abalabe tubamanyi. Muzina ensonga tetusobola kusirika. Muzina ensonga tugenda gamba bannansi bakole kye balina okukola. Bannansi, temutya kwagala mukulembeze gwe mwawagira, Kyagulanyi Robert Ssentamu. Abantu abamu batandise eggaali ogitya okusinga Museveni, batidde eggaali okusinga Museveni. Eggaali egenda kuyamba gwali mu gitya, gwali mu givumirira. Eggaali egenda kuyamba mmwe mufune neziikapyata. Eggaali gye muvumirira, eggaali egenda kuleeta enguudo ennungi. Eggaali bannansi gye bagenda okukola gemaanyi agagenda otuyamba okulaba nti omusawo afuna omusaala omulungi, okulaba nga omusomesa afuna omusaala omulungi. Naye abamu ekisaala abavumirya ggaali ya Alien Skin eyakuba abantu ba Kabaka. Eggaali ya Alien Skin yali ababbi, nekuba abantu ba Kabaka mu lubiri, neyasa obutebe ne babongola. Eyo tebajogerako. Nekyagulanye Robert Ssentamu mitembo bw'ayogera ku ggaali, n'olaba ab'NRM, kuba NRM soma bangi. Bali buli wamu. NRM soma bangi. Netubagamba bannansi, temutya kuwagira Kyagulanye, temutya kulaga bantu. Ne bw'abaani mumulage nti owaffe yaani yono, kubanga bangi bali bo bali comfortable, bangi olw'okuba nakyemalira abawa ekyokulya.